Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis Babiki. Okuja konga gwansu deo. Zemayega. Mwabasajja mwesigika. Katonda gancho matira bitole. Nayo luna maloku funa akawala akalala. Ngafuka bikadde. Ngakavuddewa. Babula. Ngakavuddewa ako. Kandese gwo mulunji kalala. Ruondoko yuwa mazinonyo. Kala tobanze ne weba mindi techisoboka. Techisoboka. Naga. Naye mayega. Wanje. Mwana gwe isabu. Ate nakukoze eki? Ne nkwa kamuli kange n'okalekawo ne kakala. Akato wampadde akamuli. Wampadde ddi akamuli nakato? Kumbidde soka ku lusalusalo. Tewasanga wa akamuli. Leka naawe. Kati nze nalitegedde nti anti gw'okataddewo. Toyiya. Ndi we kuba kuyiya. Embidde ziri ewaffe ziringa kikumi kati nze nalitegedde mbu watadde. Nkitegeeza tonjagala. Eki? Gw'okyogedde ekyo. Bima nyinyi kamuchidiba chiri wa manga nali nwanirani. Inzo. Ah, chichichini. Chichichini no sinkovu. Abavuka bali bagea nindi oke nwane bansale sengenge mukatari. Elanzi. Nempa nukwa kumufene guwa kezi ya paka wansinga kalaranko manzita ni aliantumie fene. No yogere echo. Hey, katimbo nyizi. Vaku. Vaku. Mae nawe. Ngata. Kale nze nkusonyiye ku byakamuli. Nange nakusonyiwa jjo. Nzonyiza nnyo ate ne nkusonyirawo. Nakumanyira. Unyiza nnyo ne nkusonyiwa mbagirawo si. Nyabo! Chichi, chisani. Seke salinje chigere okuba musotali nyabu. Tinga tuwinyenya. Tosa tote metiti nswera. Nswera obatimba mbulira. Temanchi machi. Nalese mbele ku choto. Atenga salongo tandalia mmere. Kati nino kudayeka, salongo muwe mmele. Nse nompa niso mtima anga manyimu sota. Maega na kwako. Mkwateche. Ndeti lako kumazi, kwa yangu wa. Ndekabane mwinso mbesa nyamazi. Maega na awe, tonja gala. Soko ni ndeka ukato. Uliza. Siaba. Je suis là. Nakato nzo mkusikulira kolero lwo kenche ncha sidda mujoni ze nasombe ne lulu nasombe akamulika pusa akamuli akamuli owo akamuli akamulika pusa akamuli akamuli owo akamuli akamulika pusa akamuli akamuli owo akamuli akamulika Adesa watu wagere muko. Yugira tuondamu. Kupira mukambwe nyo nao. Najolonka ndi mukambwe. We nani? Semba dengamba. Tino. Okusimu sota. Muliwa! Muliwa!
Mbidyo kwe sivako, babiri enkwagala, babiri enkwagala, toho ulila katigenda kukulia. Genda wono sata na ukukulia. Ya watamsika yu. Hei, genda bama yegabe musasole la fene, ebikajyo byange mulya buli, buli kamu, genda yu kukulia. Genda, genda kukulia na ukulia. Omusajja ne gamba nkwagala. Tonfako. Eh? Nange ndi muntu nina omusaayi. Musota guli wanawe. Era kale. Nange njaddubala.